Nze waswa Emmanuel, tuliku lifestyle nga bulijjo kubanga tuwuliziganya. Anonyo nfuna ku Facebook, waswa Emmanuel, Facebook page. Agenda like nga Facebook page, yomukoso omulimu gwa manyo jilaikinga. Atuogereke video uploads bino nga bulijjo. Tera kuba kanjabusa ngako ne ku Facebook account. Account ya jula dana yote ya you like the page, nobera ngo unfollowing ebisigadde. Then okubyo kuzimba Rose Constructions ku 07788875. Bafune oyogeraganye na wate mulabe kiddako. Kakati mwena mbadenga muli ya wate muza mwagala kudaka. Eno story egena direct buli amanyinti okolera Jordan. Jihulirize bulungi oba gifuwadingire muna le Jordan. Omugambe nti okusinzira ku mukutu ogumanyikiddwa nga Royal News oguva e Jordan. Abakulamira Jordan, Kingdom of Jordan, bagambye nti tewali mukozi agenda kukirizibwa kufuluma Jordan nga contract iyo teweddeko. Bino wammanga byokusobozesa okufuluma Jordan, olina okubanga either contract iyo yaggwako oba nga contract iyo esaziddwamu. Naye buli amanyiro kyalina contract e Jordan, togenda kukirizibwa kufuluma. Nibagamba nti buli amanyita kyalina contract n'omukozi ne bosi wo, tebayinza kukiriza kuddaka okujja nga maze okukanya ne mukama wo. Jjukira bakama bammwe be balina okuyisa work permits kwemutambulira, exit visa n'ebirala. Okusinga kuwakulembera Jordan, bagambye kino bakitaddewo olw'ensonga nti baagala bateekewo kye bayita smooth departure. Smooth departure ye mu okuva mu nsi eyo okudda gye mwava nga temuyina buzibu bwonna. Era bagamba nti kino bakikoze okugezaako okukendeeza butakkaanya buli wakati wa babosi n'abakozi. Era ne bagamba nti buli amanyita na work permit e Jordan, odeserving okufuna sente zo, era olina okuba ng'osasulwa. Era oba ng'oli Jordan ng'obadde okola nga work permit ye ekyaliko nga tosasulwa sente zo, kikyamu okusinza ku bakulembera Jordan bwe bafulumiza amawulire ago. So bagambe nti buli amanyita okola bino simanjagala kuddaka wagundi contract yo nga tenaggwako, togenda fuluma. Okujjako nga mukama wako wadde exit visa oba kikampani gy'okoleramu yonna ng'ekukkiriza okukola ki okufuluma. So kino kyapulayinga ne kumwe mwenna abakola mu ewaka, ne kumwe mwenna mwenna abakolera ewaka, of course mu miyumba mu musingo ogunji bannayuganda abali eyo. Mukama wo yalina okusayiningira exit visa, kitegeeza gwe okuva e Jordan newankubadde omukisa guyinza okuba weeguli okuvaayo n'okuba ng'ososi kukkaanya ne mukamawo nga mutegeraganye either contract yongeweddeko oba nga mukanyiza ati banekanzire waka. Bibi bigenda maso. So abadde beyibaala bano simanya bamubadde nga mwogeza bujanjanza jala kuddaka olwokuba mulowooza korona gye yali bagambye korona kabeera atya kabeera atya nga contract teweddeko oba nga tesaziddwamu, tokkirizibwa kuddawa olw'ensonga nti baagala kukuwewala losses ezo n'obutakkaanya obuyinza okubalukawo wakati wammwe abakola ne be mukolera. So ye ensonga mukitwale nga nkulu nnyo, mukirowoozeeko. Jjukira COVID-19 yono ayonoonya obulamu bw'abantu bungi nnyo, era emirimu mu mawanga ago gyoyo tekikyatambula. Abaana bangi bagamba tebasasulwa, abakulu bagambye nti obanga tosasulwa ng'obadde okola weekubira omulanga, kubanga eky'obutasasulwa ate tekikkirizibwa as long as wakupamiti ekyaliko kyakola. You deserve okufuna omusaala gwonna gwe weetaaga okusinziira ku gavumenti ye Jordan. Bwetu begambye. Nze wa Emmanuel, mwebale nnyo okwanga mutukuberera.